allahu subhanahu wataala yagdab hiina la yusal allah anyiiga nga tasabiddwa wabanu adamu yagdabuun hiina yusaluun ate abantu abasigadde boobasaba banyiiga ekyo nekiraga nti obwetaavu mu kusaba allah buyitirivu eri buli muntu yenna omugagga natali mugagga omulamu n'oyo omulwadde omwetaavu n'oyo alaba ntitalina bwetaavu ffena okumusaba allah subhanahu wataala kitukakatako olunaku olwajjo twabadde tutunulira duwaul isitikhaara eduwa eyokwebuuza ku allah nga tugenda okukola buli nsonga yonna manadima man stakhala alkhaliqu teri yejjusa nga yebuuzizza ku allah olwaleero beizini llahi taala tugenda kutunuulira eduwa omuntu gy'asoma ng'alina ebizibu teri mu nsi muno asuubirwa nga gy'ali nga mutonde nga talina bizibu hatta negwolaba omukulembeze ow'eggwanga alina ebizibu ate ebiyitirivu botunuulira abava mubikomera balina emitawaana ebizibu buli omu alina ebizibu teriiyo atelina bizibu oli ne bwaba nesente enkuyanja alina ebiki alina ebizibu buli muntu alina ebizibu okusinzira kulevoye ngaera abaganda webagamba ti buli omu waali walabire omusana enjuba walabira ndowoza enjuba nomwezi webagamba kateri muntu yenna atalina bizibu neygwolaba nti oyo allah yamuwa abamubaga nti ebitaala byamuta yakimala naye byamuta alina ebizibu oyo yakiggala teri muntu munsi atalina bizibu ffenna tulina ebizibu nange kenyini ayogera nkuyanja byetwetise ku mutwe naye ebizibu bino byetulina tebyetaaga kufuna ndowooza ncyamu mu allah nze allah ndese allah nkubi omuggo allah namukola ki lwaki nze lwaki era siggwe omuntu yenna mu buli mbeera gyalimu alina okukakasa nti kyateekedwa okuba lwaki oyagala kibe kyamulala ffenna tulina ebizibu ebitusumbuwa ebimubiri mu maka ebimu tubirina mubaana ebimubiri mu famire ebimubiri mu bantu be tuwangala nabo ebimu tubirina ku mirimu ebimu mu buli mbeera yonna naye weekitiibwa nnabbi waffe muhammadin wasallam bwe yafunanga ennaku n'ebizibu ebyenjawulo yasomanga eduwa eno wammanga era abaatukulembera abalongoofu bagiyitanga eduwa eyebizibu kubanga teri gwosuubira nga talina bizibu nannaku hadisa ya za kuwa anas bin malik wa muku ba su muhammadin sallallahu aleyhi wasallam ya gamenti anna na rasurallahi sallallahu alayhi wa sallam kana ya kula yin dal karbi Nabbi ya yana ga macisai ya ce ya bi zibu. abin da ya bi gamba biya ko bigambo to ga yi zano نوكويتشا وبرامبو نوكسوفران توري كيفيسيراني نوكسوفران إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم نبوة في محمد صلى الله عليه وسلم مجسيرة شيبزي يا يسمع عن جِدَّمْ جدا لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم rawahu limamu albukhaali hadisi eyogerebwa imaamu albukaali edduweyo etegeeza ki amakulu agalimu gagamba nti tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako allah oyo ow'ekitiibwa era ow'ekisa tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako allah nnyini nnamulonde ennene tewali kisinzibwa mubutuufu okujjako allah nyini magulu omusanvu era nnyini nsi awaniridde enamulondo eyekitiibwa ebigambo ebyo nabbi salla allahu aleihi wasallama yabyogeranga mukiseera ekyokufuna ebizibu nenyiike ku mutima ngaayogera bigambo ebyo la ilaha illa allah al aim al halim لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم أي الدواء يجرى محاديث إرم بخالي نقى حديث يا عناس بن مالك رضي الله عنه حديث صحيح حديث انتو فدلا اتريكو ودين فوفو nga nnabbi sallallahu alei wasallamu we yayogeranga mu kiseera eky'ebizibu nga bimuyinzizza nga bizze ku mutima gwe tulina ebizibu bingi abamu ndwadde tulina ebizibu bingi abamu tutunuulira bupangisanga byebizibu tulina ebizibu bingi abamu emirimu gitusumbwa tulina ebizibu bingi abamu amaka gagaanye tulina ebizibu bingi ebiri mufamire tulina ebizibu bingi n'abantu be tuwangaala nabo tubafunamu ebizibu bingi naye nga tona etta nga tonakola kicyamu nakwogera nti allah akukuby omuggo nakuvaamu bigambo bitali birungi kozesanga ebigambo ebyo byokka bikumala bwona obyogera ojja kufuna essanyu ku mutima bwona obyogera allah ajja kukumalirawo ennaku nyebizibu byolina bwona obyogera kyolabanga ekizibu nti kinene kijja kuwewuka abantu bangi balina emitawaana naye bwoyogera ekigambo ekyo n'oyogera edduwa eyo ebizibu byolina byolabanga binene ku mutwe biwewuka ne bifuuka ebitono munnaaye emiswiba gyawukana mulimu alabanga kino kinene ngoli amulaba nga ate oli alaba si kinene naye ebizibu byonna byetulina buli omu nga bwakitenda nga bwali bwaga nti nina ekizibu kozesanga bigambo ebyo kubanga bigambo bya nabbi muhammadin salalahu alaihi wasallam amakulu agali mu dduwa eyo gategeezaki ekisokera ddala edduwa eyo yakuŋŋaanya ekigambo ekinene ekirimu okwawula allah tawhidi nga kye kigambo kya lailaha illallah era edduwa eyo erimu erinnya lya allah eddene kugamu kumanya ga allah nga omuntu bw'aba alisabisizza allah muwakyasabye era edduwa eyo bwojjako erinnya lya allah eddene erimu okwogera ku bitonde allah bye yatonda ebinene ennyo nga allah yabitonda omuli namulondo arushi omuli eggulu nensi kyova oa olaba oba oli awo ngaamakulu agali mu dduweno nti allah weyatondera ebinene ebifaanaganako bwebityo osuubirayo ekizibu ekinene ekisobola okulemerera allahyetonda biri ebinene kati waliyo omunt alina ekizibu nga kinene kyenkana arusi nga ntinze ekizibu kyenina eggulu nnsi nebwemba nkikubulidde eggulu nensi rikankana waliyo akirinaoraeggul ero tbkompa wanidn natonda arushi ennene gyetutamanyi nabunene bwe genkana kizibu ki ekisobola okumulemerera natakimalaawo kati kyoba olaaba owa ekitiibwa nabbi waffe muhammadin sal la alii wasallam nibasalafu saleh abaatukulembera abalongoofu bajiyita edwa eyo ebizibu gamba nga bugambi nti laa ilaha illaallah alaim alhalim lailaha ila llah rab larus lazim la ilaha illa allah raba lsamawaati wa rabu l ard wa rabu larushi lkarima allah ajja kukuwe wulira kyosuubira nti kinene kifuuke kitono ebiseera ebisinga obungi ebizibu bitumalako emirembe muli nomulaba nga yeyogeza yekka mu kkubo lwaki ogenda weeyogeza wekka mu kkubo notuka nokusala ekkubo olimujamu notuka nokusala ekuba emoroka nizagala nokutomera naye nga ebirowoozo biri ku bizibu lwaki toyogera bigambo ebyi mm. la ilaha ila llah alaim alhalim a ilaha ialah rabrsh aim ailaha iala rabsamawaat wa rabard wa rab larshi lkarim allah nakwewulira emitawaana ebizibu nebifuuka biki bitono byangu ate allah nabikujira nawe naye abantu abamu munsi muno bewunyisa oli agenda nabeera nebizibu nanywa omwenge nawa sigala nanywa enjaga nagaa nti emitawaana genina ninakunywa sigala aanyumbaanwamwengeomwengegakmaak bizibu teweyongeabikizibu okuyimba koyimba enyimba zotaddemu nti zikumaleko tre nemitawaana tezisobola soma bigambo bino birimu ekigambo kya allah ekinene ekiyimirideku eggulu n'ensi duweenu erimu okukulaga ebitonde allah byeyatonda ebinene eyasobolera oubitondera nebibeerawo kizibu kikyolina ekinene ekyenkano ebyo allah bye yatonda tekiriiyo soma edduwe eno allah subhanahu wa taala akumalirewo ebizibu byonna bwetunaba twekuteku allah subhanahu wataala mukumusaba mubuli mbeera allah subhanau wataala ajja kututasa emitawaana mingi njagala okumaliriza na nkakaa abant abatulza nti teriyo muntu munsi atalina bizibu gwolaba oyo ayevuga alina ebizibu wadde omulaba mumotoka ebiyitirivu abamubatomera nokutomera nebagwa kakcident olwebizibu byebalina abamu bemulaba abali mubikomera ngomulaba afulumyamu emotoka abamu basula mugalaji olwemitawana gyebakolaki gebalina teri muntu gwolaba atalina bizibu munsi olina wakuganaa nti nze namalateri yali amaz okmalakomuntu naamaze kuteka kigere mujjana alibatadekigere mujana alibamaze nolwensonga teri yamala abantu tebasoma bini ebiri olwaleero mumpapula emitwe giri ku mpapula zamawulire naye abantu badde basuubira nti abo bakola ki bamala naye olwalero oukuga nti kino kikuvuddeku gituwe okiyita kyangu bizibu kati teri gwolaba nti yamala nigw olaba atambulira mubugombe nga bugenda bufuwa lna ebizibunayekimutambuza mubugombe obubizibu kati aba atabirina abuleke atambulreo erianaaekrkkma nye esomanga eduwa eyo allah subhanau wataala akumalirewo ebizibu olwaleero katukumyi wano beizinilah encyabwetujja okutandikira nokusoma eduwa jetusoma allah okutukingiriza obwavu nobunyomofu ade batuuliriza mwenna banaye tubatumidde tubagala nnyo wbaamwebarnyo mena weayo mebalize ddala jemuwangalira gemusizire okubanga ate muwuliriza omukuto gwakumisanu onagambe esheik nsawa allah akusime yarabi ne lukaya ekijabijo webaly webalnyo webaliza ddala

omuntu aleka eggwanga lye n'agenda alina ebizibu ebyamutwalaokubioo